mu kweteekateekera okukuza olunaku lw'abajulizi olunaabaawo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja, olwaleero abasomesa okuva mu bisomesa eby'enjawulo mu dayosesi ya Kiyinda Mityana bakoze okulamaga ku kitebe ky'obulabirizi buno. Banira bagenderedde n'okukuza olunaku lw'omujulizi era omuwolereza waabwe Matiya Mulumba. Matiya omutume omutuukirivu ye muwolereza waffe ng'abasomesa ffenna ab'essaza lino erya Kiyinda Mityana. Akulira abepiskopi mu ggwanga ate nga ye mulabirizi w'obulabirizi bwa Kiyinda Mityana, Bishop Anthony Ziwa yabadde omutambizi omukulu ku mukolo guno. Ono asaba abasomesa okwekumira okumpi n'abakulembeze baabwe mu ekereziya basobole okufuna okulungamizibwa okugwanidde. Mubeere banywevu naddala ng'oli munywevu kumpi n'omusaseredooti wo, bwana mukulu n'abasaserooti bwe muli mu era n'akubiriza abavubuka okwettanira omulimu guno ogw'obusomesa mu ekereziya. Tusabire abavubuka beeyongere okukkiriza okuyitibwa kuno era bajjule Kristu ng'abasomesa abavubuka. Nga bagukola, ono abakubiriza okwewala okusosola mu bantu ba Katonda wamu n'okwewala ebyobufuzi naddala mu kaseera kano ng'akalulu ka bonna kabindabinda. Oli mutabaganya wa bonna, abasomesa kirabikiddwa bulungi mu kitabo kyaffe ekya Sinodi, teweetaba mu byabufuzi nokyogera 2:6 teguli wala era mubatandikadde okuwoominga batukakeeyo mulabiranga ddala. Alabudde abanaayagala oba beegwanyiza okwetaba mu byobufuzi obuteetantala kukikola nga bakyali baweereza mu ekereziya era nga tebalina kukikolera mu kyambalo kya buweereza. Twakirabika mu bbaluwa gye twawandiika emabegako eyo nti omusomesa nga kugambye nti uli ate kati owulira wali bakusika okutuuka ennyo laba bwana mukulu wo ku nsonga eyo ekanzu yaffe ogiteeke wali obwana mukulu naye akuggyeyo alawo omulala agende nagaa nti munnange kale aya genda. Abasomesa bano mu kulamaga kuno buli omu abadde aliko kyabadde asaba abajulizi okumutuukiririza. Nsaba abajulizi obumu bwe balina mu kuweereza Omukama ate nze nsinzeewo. Nsaba abajulizi bannyambe mulimu guno bankwatireko mbeere omusomesa omulungi era aliko ekyokulabirako eri abalala. Nyongera okusaba Matiya Mulumba omutuukirivu ayongere okunkwatirako mu mulimo guno, nyongere okukola omulimu gw'Omukama nga ndi musanyufu. Wano we basabidde abantu bonna okwesigama n'okusaba nga bayita mu bajulizi ng'essaala zaabwe lwe zinayanguwa okuddibwamu. Twali mu mbeera embi naye ng'olwaleero bwe twamala kweyuna abajulizi batuyambye nnyo okutegeera ekigambo kya Katonda ate ne tukibuulira. Awo enkubiriza buli muntu yenna anywere ku mujulizi. Kyokka bano naddala abakyala baliko okusomozebwa kwe bayitamu nga bakola omulimu guno ekibawaliriza n'olumu okutambula n'abaami baabwe. Mubaamu okuba ng'oli mufumbo naye kana omusajja akatuuza naye era mubaamu obulimu olimo oba bwetagise waka naye ate ng'olina okukola omulimu gwa Katonda. Ekibiseera era gw'osomye omusomo ate omaze waliwo omufu ku kyalo era gw'olina okugenda osome kati n'omala olunaku lulamba nga toli waka. Abaami abasinga tebakitegeera. Ebiseera ebisinga kye tukola tutambula nabo era n'olwaleero abasinga tuzze n'abaami baffe. Abasomesa batutwalanga abantu oboolyawo abaabulwa ebyokukola abawansi. Okulamaga kuno kwe kwokubiri okubeerawo buli mwaka ng'okwasooka kwali ku kyalo Nkazebuku omujulizi Noah Mawaggali gye yazaalibwa.